Badde mulimi okumala emyaka pakati ndi mukyala mukulu. Obulimi mbuluddemu. Naye nti tubadde tulima nga ffe tumala galima. Oyinza okujja n'osaawa n'otema n'osimba ensigo nga tukozesa nkadde kyekisookera ddala. Omusiri gwa kasooli guno gw'omu ku bammemba 1,700 abeegattira mu kibiina Kimadodo Farmers Cooperative mu disitulikiti ey'e Mubende. 2017 twasobola okufuna obuyambi kuva mu Operation Recreation okuyitira mu NADS nga bakwataganye ne World Food Program ne batuzimbira facility, storage facility, ate ne batuwa n'ebikozesebwa mu store. Olw'okuba baali beeteeseteese bulungi, gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo eky'ebyobulimi kye NADS yabakwasirizaako bwe yabazimbira ekyagi mwe batereka amakungula agenkanankana metric tani 13. Kubanga twali tutandise mpolampola n'okuterekera abalimi baffe ate nga tubakubiriza okulima bulungi. Bwe tukungula tutereka mu store ya fomu kubanga eri kugamba ngambe nti entereka ya mulembe. Ate ekyokubiri n'abajja okutugula ffe ng'abatereka ku store abatali bana abasuubulya mu kyalo batugula ku bbeeyi esingako okwo. Kati olw'okuba batereka amakungula gaabwe mu bungi ate bulungi, bafuna abaguzi bangi ekibataasiza ku kudondolwa n'emiganyulo emirala mingi. Kye baluubirira kati kutandika kugatta mutindo ku bye bakola nga bayita mu kugula ekyuma ekikuba obuwunga. Tugenze ku level eddako olw'ensonga nti wano wabadde wakaddi naye kati baatuleetera tractor eyo egezezzaako nnyo abalimi baffe okuba nti ebayambako ettaka okuliza obuggya. N'oddamu n'ofuna omukisa taate kati tujja kukuwa ekyuma ekikuba akawunga n'ekyuma ekinaamikisinga nga emmere y'enkoko nga mumaze okubalokinga kasooli wamwe. Nga Mubende District tukolaganye ne Operation Wealth Creation and NADS okuva mu 2014 okulaba nti amakungula gaffe tegafiira mu nnimiro ate abalimi baffe tebapapa kutunda basobole okufuna ku bbeeyi ennungi. Nebaza NADS olw'okuba nti kati tufuna ensigo ate ne zitutuukako. Luli tetubadde tumanyi nsonga lwaki ensigo zibadde tezituuka bulungi ku balimi. Naye kati abalimi ensigo zituukira bulungi ku sitoowa. Bintu bingi bye sibamenyedde byonna bitutuukako kati nga biyitira mu sitoowa.